kuka gugu. Tena bavubuka bomulembo mutebyo bulago bwafudde. Gwafe bwawa no mumono. Funa konywa. Ngaka kero. Bwakata gumwengo gwafe muganda. Ato gote gogola ndo. Enguli. Mbira une enguli ya. Alibera. Enguli ya fi. Enguli gogole dobozi. Nungi nyomo gogole dobozi. Munda biranga bafe bafu mulangira tuchimanye yo tulaba bafu mulogoma tuitibwa bizonto bafu mulogoma bewasibawo jose bafu mulogoma bewasibawo jose bafu mulogoma tuli wano batulese bafu mulogoma wagala nyo bafe bafu mulogoma tuli basajja balungi bafu mulogoma ono mujuka ali wano bafu mulogoma tali agaleri erinya bafu mulogoma yeita patuli Bafe mpologoma Baba wala bamuwane Bafe mpologoma Ndavire nyo bafe Bafe mpologoma Utandikane mbozi Bafe mpologoma Matikira katunyumize Bafe mpologoma Bilimu ye musonda Bafe mpologoma Oyo musajja murungi Bafe mpologoma Inyeri ganda Bafe mpologoma Alihagala nyoli ula Bafe mpologoma Balinga watono patu Bafe mpologoma Meagane ili amjuka Bafe mpologoma Ita patuliko Bafe mpologoma Baba wala bamuane Bafe mpologoma Ndavire nyo bafe Bafe mpologoma Tuyumbise vya ibikolo Bafe mpologoma Mwe wawo tuwe anziza mwena Abali kubibia stelifaji ne yafe Mwena abatadeka gantala mukadeka no etakaliri india nerinde soku higa Bo uli rebi ongo manyanti mulia gujuba Yeba kride ila yeba galide Ekoba na kajongo Ayolekele tali Ayolekele ukulaba ngafuna chanaza eri awatali gumba Mwena abana babu ganda Toba aniriza Ye pebi zonto vya mwe Saba zonto kulika mumbuze koka Wangi Baba kutuwa la patuliko webile febye Haa singakati vya buru Walide bichi musaji Singakati vya puse vya buru Wafunyake njau Nemu kulikeye vya dada Kulikeye Nendo za mwa iyi za binji Eye mkuli sayo yongate za mani Nina chenja kano pika. Ene kanzu. Yene kuno kubaito kuwenena. Ata kate chicha ate kubaito kuwenena. Kuwene nye. Kubanga yeta wenenye wano. Nae wali ekebede. Bane ngeje tuli. Ata nange mpenene. Ye. Tutereleze dalaru moru nini. Yeme gamba kuwene nanga. Chituwa nitu chigambo cha achiyayi. Uru yayo manye. Bafe ya tuwe dembe. Uru limi letuwa gunja ula foru yayo. Uwene na. Uyiza kubo tudeweti. Uwene na kuba kungiri ya kusema. Patriko tuli kumatikira vangu mimonde. Ano wajie jiri uo. Kumatikia tekuwa mchere. Tekuwa kulia. Na yeno vile vitu tebulewoza ndi kati bija kutandika kati. Hoi mikoto jino java da. Mbanda buno sivu wakati. Ojo. Sivu wada. Nabagama nti obwaka baka kubadanga. Ebi yoto vino vya banga bikuru. Goroze choto gombola chata andisejo. Chata andisejo. Neneda. Oja kweka nganga ndi kabaka bemba musota. Tetuwa mtu walanga kabaka. Nseyo ya fugi buanga. Buabanga buami. Ngapoba bila ububezi na agama kati nzo mwami wa manyi kamfugwe ogutundu tundu ne yekwata kati nje chembuza nzende muchibi nane kankwato guno ogutundu tundu ngwefuge yokola babaga mangi ensi aba wawanga simu wawa baka baka bonna okuva olubereberye nga babatikira bakabaka kubadda okutikira kutandika ddi okutandika okugamba ndi katutikira kabaka kwale nti obuganda webutandikira be bamusotanga tumaze okugo nga kintu amaze okugamba basaba mara abantu abana bo lugaba abo mubajukiranga mbwa kabaka bwa buganda bamanyi nyo balwana nnyo abana ba muchibi balwana nnyo kulabanga be bamusota atiwa kakati nze nandi sabi emyaka 27 27 ejja bafe jya mazi ejja baga alinye kuna mulondo kwa ba kwa ba yetololera aleme kuza mbana ba lugave uyagala kulwanira ka embalana zina alega abe muchibi anti nedda dayana agenze na ita wao ono nali okatandika bana bo lugave bana bo lugave ndale ngabwa songa yo ekizibwe chiri tetugenda kunyumya paka anja chikulu botani kira kubemba ndogwe kanganga baseka baka 15 batu siza 11 mwezi okumachitu kakati rumonde wa kuja nampi chembuza bwajja tetumulie Zenga mpuli ya tandisa ukunsiki. Amatikira gaba akochi. Amatikira gaba akebi ntubinji. Nete tuiza kutanu kula yu. Abantu abakulu abana. Kumukoro guno. Kami bakulire nteka teka zonu nasejolo. Kutuka mwemugama nikati.
bafa agenda kubanga alinya kunamulondo tugenda kutunulira omutaka gwe bayita Semanobi Semanobi ono yadonganya okuda yokubemba tudda yokubemba musota kubanga bye biva Buganda bwagenda bulanda kabaka bwa Buganda bulangira ddala bulangi bulangi kakulu mukulu bumbi buno ndyambi kabereka bubelezi we kakuli abali abo kabereka naye ngo naye wono nyukiranga omuliro gukozemo omulimu si songa kakati omutaka Semanobi ono yakola omulimu munene nyo kuba yakuma olusozi nagalabibuddo omuntu omulangira bwataluyitako nalwana olutalo olw'ebirumbirumbi nasobola kubakabaka kakitegeeza omutaka Semanobi ono yakakasa nti ono ddala yalwanya olutalo luno olw'ebirumbi kitegeeza neera abaddewo atayinza obutabaawo ne mumatikira ga 93 yaliwo nakola omukolo guno ani wano tuba tujjukira bujjukizi yasooka kakati oyo omutaka aba mukulu nnyo omutaka Semanobi ono tumuteeka wali tugamba katujjeyo mugema abenkima muwageo naje muli muwage muwage bajja ba Buganda nze neddira nyonyi nyonyi kuno gwe muli mugwa mu guno mukuru we muli basale tula bulungi otelele ku kyoto kyaffe mama la nemwe wagula ne muva kujja mwenji wo mukuru we chikache nyonyi ne mukola akoleza mwe nina yo gutali musango jajja mugema yakolanga chi jajja mugema oyo yagema omulangira chimera obutatiwa nga aye munyoro toma nyiti twatuka ko wano Buganda ne bumale naka 22 mweji abimweta Netufuna wakati kilo nga beba buliko. Kata wali mulangira lya ntebe. Kata wali mulangira. Kakuru kato. A kumanya. Kumanya. Kumanya chibuli muka kabaka atude. Atuwa inza nukesa angasike kogera. Chiva mazo kumula. Nga kulika ayo gira kumuta. Chwa naba kabuze. Kati hate chwa naba kazaru umulangira kare meira. Kare meira. Na agenda bamu wahirizo musango omunene. Ewe ogokuli wolu fubanja. Otio. Hey. Duachi. Duachi. Chintono. Bamu gamba nge jaja uchi intono munage ya bula bubuzi. Katatene bamu gamba anti. Na agamba kakati kambele kumpi nyone tatono. Ichwa. Aleme kubula. Ngata mufa kulusegere. Oro jaja wangarida wa. Jaja wani. Chisoro. Jaja uchi soro yali wo. Kukubako lo mbili mbunene. Aboba aliba katikira babi libe tujukira baso kambuganda. Bali bamanyi nyo. Weka kukusesa. Bulijjo mayi kabula mu mwezi gwa mata. Muganda wa. Sende Patricko. Wanje nego no munde go guyide. Kakulu. Ogumu go guyide. Bulete tugabane. Areka ni. Nulinde gole. Nzenga ba. Nedes yatwala rumo. Otyo okomiyewa. We komya ate nawe wowe nyinyi ne bagamba nti ngakabaka. Obadde obulira obukulu bwa mugema. Ati mugema. Mukugende ebunyoro. Otyo. Bali bagenda kutta. Mukyala. Aliwa. Wanyana. Ibigambo ngo byogera kanga. Ee, wanyana ya kabaka yali omukama owabunyoro bwe bayitanga winyi. Yali ayagala kutani. Ani. Yali ayagala kutta wanyana. Mukyala we. Lwaki? Anti ono omwana gwe bawayirize eno kalemera bwe yatuuka ebunyoro. Na amulyoka amutujja. Erya mugema. Erya mugema. Nali mutika. Kyekiriisa erya mugema. Jukira no mwana baba ko bamusibye ko omusango. Yakoze eki? Yasonse semkakati kiro bugambo. Kakati we bamusibako omusango naye nga bewunya kubanga yeetalira nnyo ku taata we tamuva ku lusegere agamba ayinza okubula bwe yatuuka eri n'agemula n'ajjayo bwino ataganyula empapula ebitabu nabi okakana ngamutisetu kati ne wabawo omuyiko ayina kyakwese mu bitabu bagamba nti akikola atya akabudde eri kajja katewano ku mukawo mukama omulamba ne kagira Patricko taata kakulu katu kamanyi bumanyi Patricko wanje rumonde wakutwala mu ono akyawola leka awolere wano nga tumenyemu awole ne wana awolerawo mu lujju otyo omunange mboro zabali bamuyita mugema bali bamuyita katumba ngate eliya mugema lijja lwakubanga yali amazu okuwonya yagema obuganda yakoma omwana ono ali mu lubuto ani ali mu lubuto ani ekimera gwetwogerako kati yameze obuganda kyobulaba iye omulimu ogwakolebwa mugema omukulu ennyonga ali mu bunyolo ng'akyali katumba bwe yajja eno kabaka yamuwa n'amugamba kati nkuwadde gwe gw'owuliranga w'oyagala bw'oba obeeranga tolitibwanga totibwanga tokwatibwanga kaali kukwatako n'abagoberera abatali ku lumonde nga olumonde aleese obuzibu kakati kyembuuza awe wava abenkima obuteyala mu maaso g'abeene abenkima kakubuulire mugema muntu mukulu era kabaka
Neteka liyakuli. Bumanya mateka gabu ganda. Sima wandi kama. E, sima teka. Sima wandi. Bakuwa wajolonze jolonze, jolonze bine bintu vya febimu. Mateka gabu ganda. Sima wandi. Na yata tuta kubelela. Kwa singa gula. Kumanga gana ata gawa. Na agumu lembe kuna gakuli. Wa mchenda mweta anu. Kakati baka gana. Okugachi usachi usamu. Anji ne mungereza kweli. Mateka gabu mungereza sima wandi. Ate mungereza nsobiti baji koze sa. Na yo ya yakali. Tokena mungereza. Tuli wanatu ono. Ani kati mungema. Tumumaliriza. Mungema. Ya Sebo, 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 onti sati sampola. Ye, nze muzukulu wa Ssekabaka Mwanga. Hantu wana sebaise, sebaise oba muzukulu wa Ssekabaka Mwanga muka. Nebona wa mutabani wa mukajanga. Nebona wa mutabani wa mukajanga. Kana ba mtu tegiru wa chite ya wakami. Aba kututuru wa chite wa wakami tuli muzukulu wa. Ate wana vye nduwayo. Patriko, oduli yako rumu. Tumadina kone wye nduwe. Mwatu wa litakari ya pufi. Omanche wa ita hii kazi. Akenda moru kaga. Mwatu wa mchivu kaga mwenye. Tumadina kwenye guni yupi. Tukwata mugemo mumaliliza. Mugema. Na webu obu kurune. Ba mugamba guwega za nizanga musiyo. Ila ni bagamba. Kabaka jina wata mugema. Wakoma wafira. Na inga ba muta. Hey. Wano mu Buganda Kabaka kaguru tebuche de kuwa makumi abiri. Hey. Abaganda ba muta. Lwakuta mugema. Hey. Yata mugema. Yaba muta liba musura wali. Kali walugambie bana. Hey. Omulale ya luo mkuru matikira. Mbagambia ni nani okubanga mugo vedida. Osose. Mugema noli omulale ya luo. Nani. Akuma nagaravi. Nani omuta kasema nobe. Asio yo. Takate mugo vedida. Mwacho lui. Mwacho lui. Chine choto. Mwiranga bafe. Bafe mpologoma. Mwiranga bafe. Bafe mpologoma. Urago wako ye. Bafe mpologoma. Nayaka imba nkamanyi. Bafe mpologoma. Bafe mpologoma, mpologoma abo wasima. Bafe mpologoma, wachikolango mzade. Bafe mpologoma, omulembe wagutuwa. Bafe mpologoma, gwafe batini. Bafe mpologoma, ndaba lyamanyi. Bafe mpologoma, atikiro gwe walonda. Bafe mpologoma, naye musajja mboko. Bafe mpologoma, nyumya wembozi. Bafe mpologoma, omutaka gwenjagala tutunulire. Omutaka kasojolo binga walugabe. Oyo wa Wakusatu. Korokote. Wakati oyo. Ye ya kumanga abalangira mukomera. Mpune. Ye gilashi. Dino kadi abanga komera li abalangira. Luwacha di baba teka mukomera. Siti no komera antino linonga mbola bajitu abadeli ye chileka. Dino di abanga tujitu ali antilu komera. Kadine shijoku baza yu kuwela inga yunga example. Hey, bama bebaba ali kusimila. Mweleketo. Bebaba ali kusimila. Mazima. Kuno mwende wafe babu kaba fea kutu. Ati wa jitu gila mazima. Ila mazima gigaba tu aziza. Ila mazima gigaba kogee mazima otio kakati omutaka kasujubiri lubingo oyo ye yakola ngo mulimu gwo kukuma abalangira bano mukomera kumanga babanga abalangira bafa danga bakambwe abalangira mwenyango ali kukwatako guli mocha guli mocha kuti omulangira oyo yakumi bwanga mutibiri otio afiko mpako mmoja kuli ali na wena chifuma ayo myatalia owai baba kuchoga manti chendi kuoli kwa saka ebiri lumonde wabikuta anyu myatalia wano mbuganda letuogera ngatulia oyo tamu Kasima tikira. Kasa kwa mga na gali munga lukari kaa nkwati. Lete no kwati. Nzebo tunyumia. Kala kugula bo bagulia. Obudde bwa feno tuwa lango kani. Omuta kakasujulu bilinga ya kuma. Abalangira bano. Kumanga. Umanyiti kabaka buja tambulanga. Entebe na mulondo. Ya binga wonge tambuzi wabu tambuzi wanga na iwari. Tuli kasujulu binga. Kasujulu binga. Duansonga. Amulangira ye nasinga ya dukanga. Na ingira, na imirira kuuntebe yo akabaka. Oyinzo kweka nga bafaba dawu mudeko. Umulangira no naduka. Mukomera muri najja na alinya kuuntebe. Urunga afukide wani? Kabaka. Nga ye wangamiza. Soko lwa bafuse kabaka kubajiri nyeko. Soko lwa kisamatikiro. Wabate weta kisamatikiro. Aba ye wangamiza. Aba ye tikiti. Che baba baji kumanga. Baji kumanga butiribidi. Aba langye ne baba sibidi. Ne baba sibidi angeri. Kasujuru minda na hapa. Na hapa kuma butiribidi okulaba nga teba vayo. Bajiba somo kudanga bawa ganyo kuli nyakuchi. Muganda kubadanga kugambia nga bobu lange. Kule mbeze sibu puzi. Muganda sita inabu puzi inabu kule mbeze kubada. Namono ndo watasola kujeto roza tia gas. Ate yaliwo nemamba angazi ya gas go tuino muganda ye kamula nata nechi nacho ino kumanya nti buganda okuvedda nedda yalinanga amanyi gayo
again no no we atambuliranga again misambwa kumanga na kungama nti kabaka na ye te yalonde kwanga bulonde bwanti no balonze mulonde nti kakati huyu alondetwa wabula wabanga omusamba gwe bayitanga kakuma buganda era gwabelanga mu ngoma iti bakakuma buganda guno gwe gwasalanga wo nyonga bola ba papa akagunile kajja akaka akamazoko ronda no musamba guno kakuma kakuma buganda bwe gwabanga gotawulanga konga bakunyumize ngoma mujaguzo nti gwe gwabanga wo buzivu mu buganda nga ye yabya kakati Mazino Savan Sale Nyo, eh? Muza Muzo, Olinga Ranabuz, Ngome Mujakuzo to Jirekayo. I want to buy you take it. Rajikavaka, Jira Musabu, Ravalavi Seko, Kakarika, to get to Vaye, to get to Kukaku, I want to run a zone, Kuvalava, Jira Musabani, Ogabi, Samuza, Katikuvana Bakabaka, oh, Mania D, Janavero, of Rangira, Yariva, Baliba, Barangira bazali baka byono chavula yenyine jyo tende chenja galo kaka so mtu oyi anyumya otulo ningiza ichi che misambo achitu akana kafulumya ko kalenda yangeri ke chifananyi cha kabaka akazanya ne kachisule bwe omusambo ane gunsoza gwajja munyuma banandi omusambo ane gunsoza akagunyeze kubira abantu kwata fena tutandike kubira abantu kwata bajeba kwato buno bulimba mwetanguliko no bujulizi wamma Ndina awe bakukwa unaba mukwate ato ino kwetondera buga tujagena mukoti yake tujja kutwala mukoti yake ruligwe wa mulagayo bana munyo wama tuchali ku buganda mujitu tuli ku wapusa tuli kasujulira kumanga oyo yakolanga omulimu mukuru nyo kubanga kino kibagama nti entu yozi saza bibatu obuganda bwage nanga bugenda buchuka ensegende echuka nebintu ebimu bigenda bikola chi bichuka kumanga neba phone mpologoma I know musambu ogumulaga bya ebinaba awenja Lukenge, Lukenge ya kenga. Namuke we guri. Kwe kubandi no. Lukenge wa CBS. Si Lukenge yomu. Ati betume. Chimu isama somoji. Ati yana tujja kujja yo. Oyo Lukenge mutuna aba musamba. Pinzo kunule kone bafono. Kunsonga lwa chama nyage gali bwegatu. Odio. Tayi nali nyanga yali kuna. Tuli kuwa kusatu. Tugende ku mutaka nankere. Ato. Obudde buli wo. Muamini ya ino musamba gwenga bagwita Maria Mungu. Maria Mungu yali muntu. Yali muchara, muchara we. Yali. Ati te bakwata ne bakutuwa. Temu chulilanga ko. Maria Mungu yali muntu. Mami Patricko, Manjita. O manyeti yenze sabakachi. Sabakachi yali musajja munene nnyo wano mbwa kabaka wa Buganda kuva. Ati gwe munene. Banjulira. Nakati okutola ku choto kino. Mani. Sabakachi kuva daga ye saba police wa kabaka. Kati nyumwe. Owo kuna. Kati obo kuna bwe nete kawo munakola ki. Nizo kwete kawo ngama ati yali yabanga sabakachi. Owo kuna yabanga mutakana nkere. Mutakana nkere. Omulimu gwe. Omulimu gwe munange yakwatange impeta. Yali wange goteyo. Nga ye nemwamba ne najamba za kabaka. Lwachi? Naji nani katugambe. Eh. Oluganda kivankwagala. Naji munanika. Mteno yegatta kabaka. N'abantu be bakulembera sibafuga kuba kabaka simukuzi ife baporojo bano oli muganda ki nze biri muyansa balumonde muganda ono muganda lunkupe ono muganda porojo oli muganda zinkuji tezili yebyo okay muganda wawo muganda manyi kakati oyo omutaka nankere nabanga biri muye insonga sema songe yobumu ono tatani so jaula yola atenda Orango kumuza anti oli muganda ki? Anti bane biri muye muganda ba mumbi. Ono muganda lumenyereko. Oye okay. Lumenyereko. Wagambi oli muganda lunkupe. Ono muganda porojo. Ono muganda zinkunyi. Ebyo biri yo. Owo kuno mumaze. Omutaka nakere. Abo be bantu abana abali abasale nyo. Era be bantu kange wakabaka. Enda kuwa. Muzinda muze bitegereke. Ojira nova. Nana buze bitegereke. Ntunudde yo. Waluwa abantu bano betugamba abasumikira kabaka. Besitegera abo. Benjogedde ko benyine rabe. Abana abana biri muye kwata rumonde tutubulide mulimo mukuru gwa nankere ato mulimo mukuru gwa nankere kunani kakabaka egoto yegoto peya mugatta yo lumaranga yetambulira chigambo chitereze goto si wogoto chikutebubi oja kucha kakati yembere wena jibu matuba sindikide bana abantu bapanga yonga bogere ebigambo ebyenjawulo bakola kabaka emikole ejenjawulo buli omu yayogere ebigambo ngate bifanagana na bibye kuba obuvunanyizi bwabwe bwabanga bwanjawulo waliwo omuntu gwe sitegera gwogotwa nakwogerako aliwa waliwa atikira kabaka engugu
Engugu. Eyo. Ndabi kanze njoto. Ndiyo zite engogo. Oyo. Tali kwa abo. Anti kati oyo. Tegela utege zinti. Aba mutakase manuwe. Oliko asose. Ndi amazon mukakasa. Yili ya mukakasa bama lukuruwa ne orutalo duno. Urebi sagaze bitebi okwe kasukile bilumbi. Na mukakasa anti kati ono yani. Nadio kajia na amula. Sebo mnyumia. Omrugudo nebala mima yanja. Luinaka kuwate kumatikira. Orugudo nebala mema yanja. Duina kakwate kumatikiro boli yao. Na ye ebintu ebimu. Ebintu ebimu nganze. Saba kacho msajia wakabaka. Ebimu sija biogira. Kule kanga mungu didi. Mungu didi. Mwanganyo kulianga Genda maso. Siko, tiko wangu. Uganda kupadanga kukulidila. Kupadina wangu. Peno lumonde wangu. Anjo Uganda kulia. Uganda kulia lugende jatuduta. Patiko. Mkama wangu. Lumono mlaatatia. Olugudo neba na mayanja. Luina makuluchi. Obaka kuate chiku matiki. Muteke kuno kubabu. Mayanja mulongo. Kuno kuntele mkave. Kwanji. Mayanja mulongo. Mayanja mulongo. Mayanja yaliwa. Uchimenti ni kama. Kakati nonga. Ukunyo nyole chintu kashaba ita mayanja. Mayanja angu. Ngo? Iye. Eriwa. Mayanja angu. Otio. Ate. Hey. Mayanja. Mayanja angu ya amanyi nyomu waka baka bwa Buganda wanu. Mayanja angu. Ate mayanja muga. Yo mungu barunga abakuru. Ye fuko muga ne mane fukengo. Kunyo nyoli nkutandikire wa. Kutandikire wa ya gala. Kakati cheba ito umurongo. Kankutandikire kumurongo waka baka. Kabaka mulongo. Omulongo kabaka kumuita anti mulongo. Gwe wobelera nechilira anti oyina bakujjake kundi nechilira cho. Kati ye oyo kukabaka abamuchi mulongo. Era mulongo woyo yakwatibwanga omusajja gwe bayitanga chimbugwe. Chimbugwe bwabanga nabo bwami. Kabaka buliwe yabelanga. Abamusikudde. Okwewala ebintu kati nga anti amasiro gaffe gakoze ki? Gayidde ne abalongo baffe ne bajiramu. Kakati biri nti oyo mwami omulimu gwe gwabanga gwakukwata abalongo nga kabaka wabeera. Ngabeera nabo okwewala ebizibu ebinzo tuuka okubanga ababi. Nedda sikukyebalama. Naye njagala nnyo nennyinyonnyola omuntu ng'ategedde ensibuko. Kakati oyinza era okutuma nebalama kibuuzo kubanga lwa nsonga. Okunnyonnyola omuntu okutegeera olina okumuwa ekintu ekituufu. Nabbe bw'otuwa. Kisinziira ne kubudde. Nayate, neyo soke tuveyo. Kamboze. Buza. Omugagu nejibusega. Oyo mayanja. Oyo sirubiji. Oyo rubiji. Aterubiji. Mayanja yoli kumusunju na japa keno. Na viramu walia walia kome walia chita ya wali mwagano kumuka. Averi yoli musunju. Oli ya bombo kanajira basawu. Saba kashi. Abasawu na majira choku jira kwe kucha. Tewa manya. Yata abasawu. Waliwa. Okujira kwe kwa kutakuta. Abantu abakulu matikira tuba maze. Abantu abakulu matikira tuba labi. Tuba labi. Beba. Banji. Kumanga kumulichika. Njengala mayanja nkugambia kutani kina kungo ya abu akabaka. Bene baba. Nekutuala kumuga. Kumanga. Gochima nitu wano mboganda. Chio wanuzi wanti emige jisinga. Ensoze jisinga. Biazari wanga buzari wabantu. Oli chanonya. Oli haina. Ne wakugamba anti omuga mayanja. Gwazari wabuzari wumuchara gubaitanga na zivanja. Chitufu. Andi chagamba. Tikabaka umulangi agenda okulia okutula ku ntebe ya yobwaka baka kuna mulondo tayita mukubo tayita yebalama no kugenda tanda yini kakati akakwate ko kuba nga kabaka yebalama omugogo kakati nchinyonyole ntya ngabo chaagala bwati sisabye omwami ono nanyamba kandi ade wano okumpi kandi chiwereze patriko bogambye kakati obomule meseza karukena chifunga ngaba nyenye munda biranga bafe bafo mulangira natali nyakatebe bafo mulangira yisema ndaga menya bafo mulangira embaza akajiunga bafo mulangira segwanga chuchu ate bafo mulangira peme kusaba taka bafo mulangira nanda wetwaye bafe bafo mulangira tulina ona agafe bafo mulangira nanda kopa mulyanyo bafo mulangira nanda bipi ngoyo bafo mulangira landi rodi mulungi bafe mpologoma tunyumize rembozi bafe mpologoma
Kamuito mwana yazali bwanga muto nnyo nnyo babuwe nali obwakabaka omulangira mu butobo omulangira ono abantu ngate basobola kumulaba wabatulira mwondo kabaka yaza aba mu lubutonga kabaka kitugwe kiri sibwa akwepa sibwa akwepa atika kondi katinze nze kabaka sibwa akweso yaza werangirira ka misambo ajikulage jikulago omuliro choka ni president imbwazali ba president tujja kwekubira monobuwa baba tujja kwekubira akoze bwati obugalonge mundu Temujulanga ko. Obugala bujja buti. Obugala bujja buti nge mundu. Ejo jicho. Yakukube. Wamalo kuba mulangiro no yali muto nnyo. Bako jabe. Abo buti ko bazikuru bagunjwe bukalango ne bagamba a. Mulangiro no katumutere wa. Kwatula. Katumutere wu entebe je tubumbye mutaka kwana hatulanga. Alabikeko. Bamulenge. Bamulenge de. Wi kubanga e kabaka ino kubanga alabibwako. Era bambe basitulanga bako jabe. Era wano ekitibwa kyo basabaganzi ne kifuka ensonga. Sabaganzi kye kitibwe kiwe bako jja wakabaka. Era kubolo nasukulumizibwa nnyo abamu kubantu abenkizo. Kitegeza biri muye tayina sabaganza ina kojja. Aha ono omuboboli mukopi nawe. Olaba nange sabakaki wakabaka nange. Kyo kulabira konche wera ko Tugende malayo na mulondo. Kakati ne bagamba akatumukodere wente beno na mulondo kwana alabikiranga. Ekyo ne kitandikirawo. Era kwe baziniranga amazina. Amagunju. Amagunju agagaba obutiko. Nga bamuziniramu Musa nsengeri yali omwana omuto. Tebaziniranga bino bigundi bya mwebi ne bimansulo. Kati mbuza no mulangira kati ngoyo. Era ne bagenda ne bamusika ku matama abububu. Ajijiji. Kakati nga gwengani. Amuleze. Gwe saba katondo kwa saba zonto bwoba. Kakati chembuza. Ateba kabaka bawano. Teba kulanga. Na ya teba teka wembera. Okwagala kabaka fana ne musa. Ne bafone. Ate mufuke desi. Zembuza. Ya kulila mganga isi. Namwe mwayimbanga kaka muka genda siri ansugaza mchibira. Bano nolaba nayimbye ku. Bano nozanga ntijegwalinga gulaga guti. Mbunga bamusezi. Mboza nange mboza. Gwabango omugagwe chengera mayanja. Kati walukaga asule ensanje aba asula mitala wa mayanja. Aba asula mitala wa mayanja. Ato baba abuse mayanja. Kati abakolera mitala wa mayanja akolere ili akolere ili akolere ino. Ili asula yo busuzi. Okay. Iranze siwagira nyo bagama anti yave ibuddu najje Kampala. Ako mama ya. Tatuke. Ako mama ya. Kati atayagala kulamula eno. Ara yo ja. Ara yo simbe. Alamulire eri. Bakati yatuka mu kibuga. Saba kaji. Mukadde wa. Namulondo omwana ajitudde omwana ajitudde ko omulangira omuto bamuzini damagunju bamuzini damagunju asanyuse pa namulondo tetze mukubawa entebe egenze ekyuka ngekyuka mu ngereze enjawulo kubanga tunadda mu yema begeri yaba bakolanga biwu baba janga bakolanga ebiwu kuba ku nsole enkulu za banga nya ne bafuna empologoma otyo kiba kitibwa nno tebakolanga abaganda kuva danga begerereza nyo tebakolanga bintu nga tebina makulu makusike bagamba tufune dibali empologoma otyo tuliteke wao tufune dibali engo otyo tuliteka nasoro nkambwe zo no tunulianga soro nkambwe nyo tufune dibali nyana mbubuka mbubukeyo tulitekewo tufune dibali empisi tulitekewo yali empisi yali ko ati dwachi walola liwola empisi nge tudde wali ngomanya waliwo wali empologoma ati fabaganda obina kuba empisi empologoma yo ino kubera wanongo ujikuma cho tukawo chowa olaba ebintu tibyalanga bitegeke bulungi kitako kinyabulungi nyo anche ngamba chiva kuchi
nje bobo otambula ngo uwo mukono buti nge mpise kulengedde lwache kugoberera kali kufena wanani mpise ebe subira nti sawe nakugwe guli mululu bwebe manyi ebe manyi kugenda kwa ali lwache kubaka ne guwe kulako ebe linda kugwe teina manyi galwana sokati agamali bagaga tibwanga ne gaitibwe anti echo chiu cha kabaka ila ko yajanga nakola chi nayimirira na chinna chenjagala simanyo bakwefulu kutaya natugama mze simanyo nagala byono awakolero omukolo awakolero omukolo guno alina obulombolombo bwene nebigobererwa bungi batutandika okunyumya wano nobudde bucha kutumulise kobanga mpulira nti waliwo ekiswa ekibuuka enswa kabaka kibuuka ekibuuka enswa emeku kabaka ono byali ati kirira kyabuuka enswa ekiswa bakirira nakibuuka kiri kama aso mwinda je kiri kati nga we kiri baziria oziria omanyani ababu savamu oziria bolira obema musota atabuuka bolira obema musota nga yafuuka mbanswa zingambye nswa atya udomanya uto bo yafuka wamanyu yafuka kalabi oyo nakalabi rusozirwa nunu otyo lujukirwo musaje yalusoka ko gwe bayitanga buddo wale ude kwe bagamba anti nyumyo buvo no buddo kati omusaje gwe bayita buvo ye yasoka mu kifecho che bayita buvo buvo byali linya lya muntu muyanawe naba buddo abantu sibe bayina TV mwe mwabaddeyo kyabadde kitya wabadde mpozi olulimi lwenera likaweza obutalutegeera byabadde mu Lufaransa abadde musibe abanalufenya naye ayogera ekiswa kibuuse nakibuuka tekinnaba kibuuse bemba musota ate lwaki muntu ate kati ekiswa ekyo ekyogerwako kituzzayo mu byafaayo bya bemba musota nga amaze okuttibwa omutwe gwe ne gukola ki ne gutemerwako nakugamba abasajja bano abasajja bamulimba balimba bemba musota nti omanyi kakati akasajja bagamba akayitanga nfudu nekagamba omanyi bobo yagala okufuga obuganda bemba musota beranga ffe bwe tuba twebaka twejjako emitwe gino netusake ebiwawo byenfudu kakati nawe kyetwagala okole ne bamulimba limba nakkiriza ne bamugamba kati jangu yoka ekirolabe oba tunaaba n'emitwe bwe bwagendayo kabaka bwe yagendayo yasanga beebisse ku mitwe nga batadeko ebiwawo byenfudu kakayitegeeza bana abasajja njabbanga bo era naye nagamba muntemeko yo obugwe bwe bagutemako poteyayita omutwe gwamera mukiswa omusajja oyo mukulu musajja mukulu era mwagala nnyo buuza taata tuzze nnyo mbyafaayo ku mulembe guno gwavuuka omulembe omutebe ogwaffe ffe tuyizeemu ki oba mmwe nagala byomumaze ate kati tutwanukula omukulu omukulu atagira kakati omukulu oli kyabuuzisa nze ndowooza kiri bwe kiti buganda nga buganda eyina kye tuyita ennono siwe kiri bwe banga eyina kye tuyita ennono kyekiki kitandika ddi wa okwongera okuddamu ku kyoli kyagame byetuyiga mu myaka ginabirimu omusanvu ekimu ku byo kukuuma bintu byaffe ebyobuwangwa netubikuuma nti kati bw'atandika okwera ku Naggalabi ng'osobola okugenda n'omulaga wano we bayite Naggalabikitegeeza nti buli kabaka gwe twali tubadde naye wano basekabaka ne kabaka bonna baatikirwa mu kyoka oyinza okwesa ng'abaganda abatulaba essaawa eno ku BBS eyaffe terefayina eri atamanyi Naggalabi ate ng'amanyi erandani n'ekirala nange okwongereza ku kyono we nakifuma byonna ebyogera biri ku ttaka ettaka tulikuumye ettaka tulikuumye letusanze ngakuba nti ebintu ebimu bigenze bikyuka tulitunze nnyo okutunda ettaka tekiritwala Sudan tekirijja mu Buganda kusenguka kugendaisigalaga webiri ne Katikkiro yagamba nti n'abalibba nabo tetufaayo wabe balibba tebalijjawo era lisigalawolulikyaekizibu kyetuyina America yali yabared Indians bwekiri kati abantu nebagenda nga bagikeketa mpolampola ne bagibagobamu ekyo tulina okwekuuma nga tusomesa abaana baffe nti obuwangwa bwammwe weewano okubeera ng'osomye ennyo olungereza tekikugjako kuba nti oli wangonge
Obutaka wewe mulo okusomesa abana. Si kye kyabatwaza. Abana mubagambe. Taka lo wakabaka netaka lya fe. Abana mubagambe ti federo. Tuli jifuna. Mukulu. Abana mubagambe. Abagambo wakagadde. Nyo. Era yuri bakatani se nimanya kati nange bantu alirako. Baba. Kakabisa bakulu. Bintu kye biriwo. Oba ebyavaawo nga byaliwo olubereberye. Kakati olusozi olwo okuwangula Bemba Musota waliwo efumu efumu eryali ly'omusajja oyo obuddo lya nono nnyo efumu lye bayita Kanuuna ne Kabaka ono alirina Kanuuna fumu Kanuuna Kabaka lyaba nalyo nga bw'aba n'omugo gwe bayita baliranga mirembe nga bw'olaba nti Katikkiro akwata Ddamula oba Mbagambira ne Kabaka abana omugo gwe bayita baliranga mirembe ogwo gwe guteekawo emirembe mu bwakabaka muba mu bantu be bakulembera so si baafuga bwe yagiteekawo baani abajoononye donoonye abajoononye msajja sebo fetu akadda taata twaliddeyo mabanja omugo guliriddawa Era ya babu ungereza najana arwana no rwawa waliwo nebya maybe kusike byali akaganga byama kuba byama nani go tagana ko yetwaye tuleke ekibise byama utayakirwa tuchiteke mu bracket saba zonto gwe mu kama wani kanchiteke mu bracket Patrick amanye byama byogere ebyogere tukuwaddeyo ari kati babichali byama tukuwaddeyo mikono ja pirata bo byogere babichali byama batubanje byaffe ebyaffe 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 ne tukama nti tuinayo federo tuinayo byapa byaffe byettaka ne birale biringe byo waliwe chali awo mulutala awo kakati autube ya babuka awo mulembe gulu ebyo mukasa kati babinyinya kati binyumye byaffe bya mukasa kati bijja kwejukanyize eri kati kambuza kibuzo kino kyo abana tubagambe mugenyi ki eyakajja kumatikira nakusanyusa nnyo na lwaki omuntu eyajja wano ye asante hene otomofuwo nani nana tujasanyusa nnyo atogwa ebitibwa byo bimanyinyo kubanga olinyo kabaka bwafu nana tutu tutu otomofuwo zo yaina abantu babamusanyusanga Gabazina move mati. So na linda gala kuwa banya onzi teba mpeko eriwala limuna ngende. Linda kombuzi. Na yemu manyiru achi ya tusanyusa. Yono mwana watu muswati. Lwachi ya tusanyusa. Ya kuku wechi siki. Aine mirembe mingi kubanga. Oizo tutabula otu mufuo ne muswati. Eri kumusinji kwa federo. Yensonga lwachi ya tusanyusa. Nena fe tulisanyu kako. Tujia sanyu kako. Kuna milanga bafe. Bafe pologoma. Natali nyaka tebe. Bafe pologoma. Naisema ndaga menya. Bafe pologoma. Nefaza kajiunga. Bafe pologoma. Sekuanga chuchwate. Bafe pologoma. Memengu sabataka. Bafe mpologoma Nanda wetuwa ye bafe Bafe mpologoma Tulina wona agafe Bafe mpologoma Nanda kopa na liolidie Bafe mpologoma Nanda bipi nguoyo Bafe mpologoma Nandirodi mulonji Bafe mpologoma Katukoma wa bafe.